I'm a Susan. Yes, Susan, I give you a Susan. Oli mukulembeze, oli muzadde, music omuluddemu. Buti omu kati yeebuuza okulonda kuno kwawuma, lwaki kusiba kwongezwayo buli kaseera, kati kuno kwakubiri bongezaayo nti okweteekateeka oba oli awo tekunaba kubanga tulemye. Twongezaayo olw'ensonga, tetulina kulala kwongezaayo emirundi mingi. Twakwongezaayo olw'ensonga olw'oluba nti abayibya bulu bemulugunyiza mu by'ennonda. Nebagamba tetunategeerera ddala ddala bulungi nti obukwaka otinga atya omuyimbi we. Kakati we bakitugambye ne kiba nga bakikakaseeko nnyo ate nga tumaze okulonda okulonda omunaku lwaffe. Ne tugamba si ffe tugenda okulonda. Kwani ffe tugenda ku sipoti. Si ffe tulonda, tulondesa. Kakati ate ffe lwaki tukakata nti gwe mulonda nga tetusobola tuvaako. Ne tugamba nti tugamba nti majority rules. Kati ya majority yagala tebagamba tebanategeera kati tugamba mayongezeeyo wesabisabi buli omuntu musomese balonda bati naye nga nze kye neebuusaako ekyange kimu nti bwebanga ogenda okujja ssente ku ssimu oziggyako omanyi nti wenyiga sita gundi obubimanyi kakati lwaki tumanya nti bwonyiga egundi kano na kano kantwala wali wenjagala ngamba wange tesijja tubigendamu namba jagamba nti oye atugaje tutegeera ne ngamba katubayigirize kituufu kati mugenda somesa bayimbi bokka bakandeta beesimbyewo baana abalonzi n'abalonzi kigenda kubeera ku forum omanyi abalonzi bali ku forum tewaliwo omuntu ali wabwe wa forum zonna zetulina platform zonna zetulina kwebali kati n'abalonzi kwebali abalonzi kwebali tukya kiteekako buli lunaku emirundi esatu mpaka lwe banakitegeera kati bebalonda bebajja ate okuyigiriza kubanga bo babwetaaga olulu bo tugenda tutuula ddala nabo twogere nabo kati mukoze mutya ku muntu wa wansi omuntu wa wansi nga atalina simu talina smartphone tulina gundi tulina text biri ku text kino kiri ku test omuntu yenna asobola okikola kubanga olina kabiriiti kabikyekyako kati mukakasa mutya nti kano tekagenda kubbibwa olaba babakali ak'ekibaketi temulabako wali kati olwo kano abantu ke batalaba kakayitamu eya bakategeera batya ensonga lwaki tulina aba electro tulina chairmani electro commission chairmani owawaffe owakuma ne tubeera naffe abapolisi board nti twakigezezaako netukitulanga n'ennamba endala bw'oteekamu ennamba nga tuliwa kuma muyimbi olina kuba muyimbi ate lwe registered ate gwoli registered bano bandifaani ffe nga ffe ab'ebbayiro tutawano mwebafaani tubaagalira ddala omuyimbi ali registered mu umma ng'olina ennamba yo olina kaadi ya umma oba olina ennamba ya umma ng'ate n'ennamba gye wateekayo ennamba yey'essimu yeyo yennyini eriyo kati tugenda obayigiriza ennamba yeyina okubaayo nga bwono ogamba nti ennamba yange nziro musanvu bbiri gundi nga yeriyo ddala bwebate yiyo olina okudda otekeyo ennamba egyogenda okukozesa yennyini twalabye mwategese debate erimu bakanisa ab'enjawulo twalabye eyaba pulezidenti King Saha mutabani wo teyalabiseeko kiraga ki eri nga kadineti nammwe abawuma oba abali kakiiko kandidati wa mukutalajiko ebirowoozo byalowooza nti si mumativu n'okulonda kuno kituliwo okugenda maaso King Saha teyabadde naye yatuwadde ensonga yatugambye nti yali yabookengerwa dda okuyimba bamusasula dda nalukunjiri obasakoya ne mu west bamusasula dda kati eno dipeti erina yabuvunanyizibwa nnyo emuyamba nnyo naye ate bafaani abamubeereddewo bw'abayimbwa omugole n'akaaba n'ayiwa embaga y'omugole yonna nga ye kyasalawo agamba sijja kuyiwa embaga ya mugole kagende bakwanye oba ku mbaga kagende ku kintu ekyo kubanga bebambezesa kubanga yonna watu batugamba ensi yange watu batugamba
tumugamba tukoze tutya kubanga mutubaako bwebato tubadde mu debate ngaosubiddwa nagamba nti bwe sibaayo ebyo omukole n'azirika era nja kuba kijja kuwa tetumugalonda yalonze mugole ate nga muwewa omutuufu ate nga yewawo era mutuufu unaye kubate mutuufu mu iniwe kubanga bwatayitamu abagole abala bajaga nta yayiwa owekindi yayiwa owagundi owulidde ngate bwe batuyimirizaawo kubanga kumbagiri tenda bakuyimirizaawo bantu mumatulonda twegayidi netwesomese tulabe etyo tusake kakati ye wako yasazeewo naga nti aa osoke nsooti ngekino kiyinza okundetera obuzibu ennyo kiriba banabanoze bana bati banoze edidda Mama, kati oina abataba ni aba babiri. King Saha. Tete tusinga okutegeera. Asooka ya Bebe Cool. Uwe yovude wala na ye. Uwe kumye King Saha. Ngabe eso janya, ngabe rumaruma. Otukoze tutia, obo okoze otia. Okubati baganya. Kwa katula wa guwa okutere zembele. Aba imbi ya baba vingira mchoke. Bana bangi ngabo chukulira ate mbagala chenkanya sijja bali na mbagala chenkanya nafe tuchira ngabo ganti mwana ono yasinga kuomba ifu ono simu ombe ifu obubamu nulite na ye ngabo bagamba nti bola ko lisa abantu abatayagala kwate kokuba mu kigambo kiri personal ate kitakuwatagana na industry kati baina ekintu kyabwe ate baina emitwe minene Nagamba tuwali wabagala bali opera manchukula kuza sakivayo kigenda kuvayo wachi nenga tibagala na kitufu yembe boku yevayo na gamba yali muyimbi mulungi neka sarani ko kunyenjaga nakka kende ku yali muyimbi mulungi nanyo njaga ku yali saha mbuye yanywa kali nga bebe ku yeye fude pare mukuru woli nyo wakati banabo Wewe kuhifudhe mkuu wali niari mumo boli dada, vakuunjaga, oyimbe, obtuzele, olimwa na moronge. Katika ngao kama nani na yuo mtumbi, nani watani kuhoku yako kuleza, fetu gamba utaru wa vao. Kati ya tu ni yeye, mabuza, majaba na mabuza mwenye chini, mabuza kuhusu, nemu duka na chuo, atene mumba. Mabuza, yako mekelela imbe zaka yompaka kati. Ah, mabuza yada mochinga mabuza. Yagamba taina magazi. Hey, I'm not saying that. Ochilaba si wote wenakuza nawulite kakati atulusi aboluganda n'oluganda kati bwe baba nga bombazala bombi kizibu nnyo oli okuwa respect kuba buli omu munene mu ngeri ye kiba kizibu nnyo okukyokuba kivuddemu ffe ababasingako abalegends abakadde netujja netukamutuwala bagamba nti onywa kati ffe tubuulira amazima naye simukwatangako ekizibu munnange simukwatangako tosobola kuva uzuba kajjanga naŋŋamba Bebe Cool tinina enga omwana oli muganda nga nesigyeko kati mukyesolo gingiri omusirukala ensonga yange bo basazeewo bazeemalire temuzeemalire kuba mwevuma wemwekuba mwemwebulaba Nekati mwenye Gwano kwa hijoi mama wako Gwa unautalo unagwa Obago usubiro kukwa Mwutalo unakubwa Mwutalo unakubwa Mwutalo unakubwa Mwutalo unakubwa Mwutalo unakubwa Mwutalo unakubwa
Tuenza nyo mama.